kufujo lino nedalu lyolaba nabazina genzi na nokusanyu ko ko ne excitement eyo zisagenda ko mu dance nothing you are nga mama wange nebo yagende ebweru naberanga kumpi ngabana bo bambala ne bateka ko makeup ne bagenda nzenga chenkola kiri echi kubagulirawo nga bafuluma na kubagulirawo nga bayingira abamunga batamivo inakuwa lulaba walule abamungo bazane balance aha nolongo sabamu no bayira amazo mwenge kumufeko nga nzenze nkola gwa bujanjabi na kubabulirira nti na yingu nywa chinji bachi tukende zako ogwo mwenge nebe nali sinalokoka nagamba siligunywa kubange waffe munji Nenga mbaku daluri no, arenga teko mwenge. Se yangu lida abantu, chanta bukako. So, basically, that is Naroga Susan. Njagala nya abantu, njagala nyo kulaba abantu nga basanyufu, nga bali bulungi, nga tebabona abona, ebintu ntubwe bityo. Kati oluusi ne neetikka obuvunaanyizibwa, oboli awo bwe sisobola. Nti ku ssente entono, nsobola okwagala okuweererako omwana oba gwenzije Sudani, oba gwenzije Arua, bwenti ebintu byange. N'ofuna engeri gy'ojogibwa. Nyambako. Nga naye tobisobola. Olwedde gwe olina obusente butono. Olina abaana oli bw'omu. Ate n'olunkanira eno n'olunkanira edi. Naye paka mamange era bwe yangamba naye omanyi kitaawo bwe yali.